Dr. Proper. Mamega ko nalinga kutegeza nga bwe yali yefunira omwa nkwatagana eyenjawulo n'omwana muva Bulaya Patricia era oluvannyuma n'amukolamu n'akayimba aka Patricia ng'amugamba nga bw'atali mukyawa era bannange Patricia mwagala nnyo era kale bambi wabula ekiseera kyatuuka muno laavu mwe yakulira okakananga ba Patricia ne Dr. Proper bijize bwatyo Dr. Proper yayingizawo emmaali emmaali bwenyogera ku mmaali mba ntegeeza omuntu ayimiridde yadde ng'abantu abasinga bamulabye mubifaananyi nga bamuyita omukadde nenga mbutufu omukyala ayimiridde bwatyo omwana omuwala ono oluvannyuma lw'okwawukana ne Patricia yefunidde omwana omukyala mugaba yebefuna ku chachi gye baadde basabira Yesu n'atuma omu ku bo n'amutuma ewa munne era okukakana nga omwana omulenzi John Irai naibye yefunidde omwana omuwala lawyer Veronica Namuswe era nga oboolyawo yagwe bagenda okubeera naye obulamu bwe obusigadde Dr. Proper nagezezaako okwogera naye ambuulire ku maali eno gye yagijje naye yangaye mutanneesiga nti nnyinza obyogera tinga na sinti nina nnyo olugambo oluli awo sebukulika emikono omukyala yaliwa binumiza tuli bakyali wabula ye Patricia yavuddeyo n'antegeeza nti Proper bw'abanga yayanjuddwa bwe bulungi era amwagaza mirembe mwagaliza era obufumbo obulungi mukisamyerere kikyabaawo kwanatuwe batugenze ebi yayanjudde twale tusuubira okulaba mu bifaananyi twaweza yatulaba mu mikolo tebakuyise abula bannange era kimanyisewo mwayawukana bubi nnyo we muto tetwayawukana bubi wemba mwawukanye mbulungi omuntu bamuwakaali Sina kenyiza kyogera kwetu mukulu. Tukulinde ku mbaga. Gwowasa. Senga gwe wadde owasa. Wandinzize leero kati gw'ompitira ku z'abalala. Anti nawo wakwano baffe. Okay. Era ebayagala kusasa kyokka gy'onoonya. Ebyembaga zibimanyinze. Abula abo bonna abasekerera mukyala Dr. Proper nga bamuvuma nti mukulu munko oba ssengaawe bajjajjaawe Patricia agamba nti waba yasiimye bw'atyo kakati ekyo kibi ki ebyo sibimanyi mukulu munange sina kyenyinza kwogerako balabye ssenga balabye mugole kati awo simanyi mwagaliza era obufumbo obulungi mukisamyerere ono ye kukoso.